abakyala tebakula, abakyala tebapowa geemu, waliwo omukyala omukulu ennyo gwe bayita Angela Katatumba. Katatumba nate nga omanyi nti music ya Ghana. Katatumba ono mwana tu y'omu ku bakyala bali baweebwa ekitiibwa. Mujjukira mu biseera by'okuba ng'alina Katatumba gundi eyo yali abeera mu America in fact. Nkuze mulaba nga promoting ageza okuba ng'agaba charity n'ebirala ng'alina under guidance ya kitaawe consular. Oba consular wa Pakistan omukulu Boni Katatumba. Katatumba comes from a very rich family. Tata wo mugenzi Boni abadde birondi nnyo nga bw'okiwulira abadde Doni nga sente aziyina era Katatumba tali bubi wa property mwajja sente weziri enteekateeka baagimukolera dda. Naye Katatumba ono okuva tata we yafa Katatumba yafa ku mulamwa abantu bali balooza nti ajja okusikira business za kitaawe yajja okusikira ekitiibwa kitaawe kye yali alina ekyokubeera consular naye munnange yatandika okwekola ebintu awo atugenda okumaliza Katatumba avudde ku layini. Katatumba yagwako mulaavu n'omukulu amanyikiddwa nga Daddy Andre ensi n'egamba Andre nga muto nnyo Katatumba ye kikyo ki anyway basinatuka waawo yalaga okukola obusolosolo n'omujama ekoli kuki gwe yali aleese ono baali amulese kukola ki ne batuka n'okulwanira wali mu kafo kebanudamu enkoko bakayita batya akakafo chicken tonight baatuka n'okuba nga bakalwaniramu baali bagenda baali bekoleramu ebisolosolo mu kifo bwe benywegerera mu kifo ky'abandi bafumbira ebyokulya maneja n'abagamba temundaba nga mufulumiwa n'ebintu byammwe mujoro obusebu bwammwe ogenda okweza Katatumba mukiye ku bibaketi n'ebirala nazimbagana na face kalawe emboozi Katatumba wetandikira over era Angela watandika okutufukira ekizibu bwe yava ku oyo n'alopa ku misango ne bawoza n'alimu okuwangula n'afuna Daddy Andre love n'etandika Daddy Andre ne Katatumba bayawukana. Ekimu ku byabaawula byempulira bagamba ne Katatumba kyalumiriza ennyo agamba Daddy Andre yagaana okumukebeza siriimu olwamugamba nti mukulu tugende bakebere kawuka ka siriimu Daddy Andre namugamba my friend biveeko olowooza ku birala tugenda okuending up nga Katatumba Angela ne Daddy Andre love ngeweddewo nga munange they had to move on to another step and another level bwe butyo gwali so tugenda okumaliza nga Angela alina okuta Katatumba Katatumba alina okuta Daddy Andre buli omu amuvinga ebibye era bwatyo Daddy Andre n'awasanira Rose wetukogerya Katatumba alina omulenzi omuto gwe bayita Buka Chimuni ono yayimba Biruma Bayaye so si Biruma Bayaye Biruma Bayaye bya Kristo Panda naye Biruma Bayaye bibyono Buka Chimuni mvubuka muto ndoza yayimba n'akayimba yadamu n'akayimba kabaitika party after party aino bayakanda beer after beer yoyo Buka Chimuni kwetwogerako Buka Chimuni nono alabika mumalirivu okwagala Katatumba bakoze n'oluyimba awo olulwekisi ya Biruma Bayaye at the same time Buka Chimuni yakkiriza okulaga results za siriimu era zagenza okufulumizibwa nga ziri negative ye yagambye tena kyatidde tatya kwenganga binajja maaso mwetegefu nnyo okulaga emukwata ku byonnakyovala bayakutte results naziindicating public olunaku lumu olunaku lw'abalwadde ba siriimu alaga ensi ne Daddy Andre nti omuntu atali mulwadde ajja results naziraga ensi ngaali gagamba Daddy Andre yali mulwadde okutetulaga results ze naye nga abwegutyo weguli so bano waliwo ebigambo ebiyitinga naawo okwerya n'okwekwana weebiri in progress era ng'ensonga zitambula mpola mpola kale nze wasomano bwe bale nnyo okubanga mutugoberera atusubire mulimu bulungi.